Omusomo okukwata ku nsimi z'okwekulaakulanya gubumbujira ku Garden Courts Hotel mu kibuga Masaka nga gwetabiddwamu abakulira abakozi ba gavumenti, bassentebe ba disitulikiti, abaka ba pulezidenti, abaka ba paalamenti, abatwala ebyensimbi, abakulira enkola ya Operation Wealth Creation okuva mu disitulikiti 10 ezikola ebbendebendu ly'e Masaka omuli n'ekibuga. Abakulembeze bali mu kusoomoozebwa okulaba ng'enteekateeka eno etambula bulungi okulaba ng'omuntu wa wansi agiganyulwamu okutuukiriza ekiruubirirwa ky'omukulembeze eggwanga ekyokulwanyisa obwavu okutandikira ku byalo. Tuna abantu bennyininnyini abakola programu abali ku disitulikiti, bachiefu, baani, ba focal people, nabo tebalina ssente. Sente ezokukirira wansi basomesa abantu mu bajeti tezirimu. Sooka njagala kwebaza gavumenti olwa parish development model. Project eno kulwayo nungi naye ekyalinamu ebirumira. Wabula bakulembeze wadde nga yeebazizza Gen. Museveni olw'enteekateeka eno bagamba nti mukyalimu ebirumira bingi ebyetaaga okukolwako okusobola okulaba ng'evaamu ebibala. Ekizibu ekiriwo ekisookera ddala abaakola project eno baagikola nga omuntu agenda okusomesa abantu abo okukwata bye bamusomesa ate tali facilitated. Abakulembeze nga bakulembeddwa omubaka wa paalamenti ow'Ebukoto Central Honorable Richard Sebamala, ssentebe wa disitulikiti y'Ekyotera Patrick Kintu Kisekulo, ssentebe wa Kalungu Nyombi Kamadi n'abalala balaze okusoomoozebwa okuli obutaba wa ssente zitambula mu byalo kunyikiza nteekateeka eno. Naye ekizibu kye tulina nti twongedde okukakasa nti nno enteekateeka eno osanga ebifo ebimu nga birimu abantu bangi, ebirala birimu bantu batono. Omuntu omuyala tasobola kumatiza muntu kumukkusa. So kye tusaba gavumenti kiri kimu, eveyo ekirowoozeeko nti abantu abo beetaagisamu ka facilitation. Ebirala mulimu obukiiko obuwola okubanga tebwategeera mpola ya ssente zino abantu okuggibwako ssente okusobola okufuna eza PDM. Obukulembeze obutalamibwa obuvunaanyizibwa bwabwe ku nteekateeka bye basabye birongoosebwe. Ye ssente wa disitulikiti y'e Kalangala Rajab Semakula agamba nti enteekateeka eno abantu abaava mu disitulikiti enzibu okutuukamu nga Kalangala tezirowoozebwako nga yagala zirowoozebweko mu ngeri enjawulo naddala ezo eziri mu mazzi. Gabuula bakalangala nti Kalangala ekolebwa ebizinga 84. Eina emiruka 17. Kakati osobola gamba Paris Chief nga tumuwadde kasente konna oba omuwadde omutwalo gumu okutambula omuluko olunaku n'omugamba va ku kizinga kimwogende ku kirala. Kyokka omubaka wa pulezidenti mu kibuga Masaka Ahudu Hussein asinzidde wano n'alabula abakozi ba gavumenti aboogerwako nti basaba abantu ssente okusobola okuweereza PDM nti Mukama gw'anaavaamu n'amutegeera kakumujjutuka. Pulezidenti Mzee Museveni yakyasoose okuwa abantu ssente paka wansi bazikozese bagaggawale. Asaba abantu baffe ssente. Essente ate gavumenti zerowooza nti ze zigenda okujja abantu mu bwavu. Gw'oveeyo ng'olowooza nti ate ogenda kujja ku muntu ku miliyoni emu omuggyeko 200,000 or 500,000. Bwe tunaakukwatako ekyo tetugenda kikkiriza mu Masaka City. Omwogezi w'enteekateeka eno mu Uganda Nyombi Sylvester Egumire agamba nti wadde bino byonna weebiri bakola ekisoboka okulaba nga binogerwa eddagala n'akasaba Namasaka nti enteekateeka eno si yakulemerera ng'ezize zibaawo. Olina eringa nnawolovu wabeera weekyukira olwo bye tugenda okusoma wiiki ejja kabineeti bw'enaatulanga efulumyamu birala. Ono asambazanya ebizibu ebyogerwa nti abantu tebasomeseddwa kimala n'akiggumiza nti bakyagenda n'emisomo mu maaso. Noweri ni kulabako Delta TV Amasukuru.